omwana w'omuntu tajjukira mirundi mingi gy'omuyambye, naye ajjukira mulundi gumu gwe walemererwa okumuyamba. N'olwekyo mbalabula, tokkirizanga omuntu okubeera nakyo mu mutima gwe nti gwe emergency rescue ye, nti buli lw'abeera ng'ali muzibu bwonoona ow'enjawulo gw'asookera ku mwanjo, lwa nsonga lumu ojja kulemererwa nga nawe ayina personal issues, tajja kukitegeera. Omwana w'omuntu muzibu nnyo, ekyo ajja kikuwalanira obulamu bwo bwonna nga bwagala omuyamba nga ali mu kaseera akazibu, naye nga gwe wamumanyiiza. Tufuna nti abasinga omusaba obuyambi ku maane n'abukuwa ku lwamukaaga olujja, agezaako okukuggyamu ekyo nti emergency you can rely on us, we are all humans, we are not perfect. Naye omwana w'omuntu kasita omumanyiiza nti gwe last resort ye, gwe by all means olina okikola, abakwana abato abatandikamu mukola mistake eyo, that is really bad. Omuntu ajja kuwalana obulamu bwe bwonna.